الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا ربنا سهل لنا ما نريد، ونجنا يا ربنا مما نخاف، من فضلك يا لطيف. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيرزا نكوانيرزا ناتي برنامج يافي انكولا كولانا نسلام تشاريتي ايا كادي كاتوكوتيم ني بانتي كاتيكا يا واشتي وا الله سبحانه وتعالى chaba yagadde Allah kibeera naye tukirize nga tumwebaza nti amaze nakkiriza ntubeera nga tukusanze tutuuse mu programu ya fe amanya Mustafa Muyingo nzize nate tubeere nga tubaako kye twongera mu kumanya kwa fe mu kutegeera kwa fe obusiraamu wa fe mpozi era nga tulina omulimu omunene omukulu gwe tukola ogw'okuyamba ku baana baffe abaaye abaana bagwerayo mu masomero wiki na dala enetandika abaana bagenda bagwerayo njagalo kirize nti nafa abaffe baino kubanga bafanagana nga ababo biidhnillahi ta'ala mukama waffe alhaji Abdul Karim Kalisa yatukolera ensonga nene nabanga inabe yakwatagana nabo ne bakkiriza nti abaana basatu basomesebwe emitwalo 10 isomero jeriri dadenga lili wawanvu mulinzo kwa ntili wano kumpimpi na ye tusigala tuyambagana na abaddu abo bananyini somere eryo abaana basukka 50 na ye tukiriza ntwe tugenda tuba groupinga mu mitwale eje 10 tusigala tubawa ebitabo tusigala tubawa emmere tusigala tubawa byonna byoyinza okusigala nga olowooza kebisoboka okujjako kubanga batukolera kyetasobola kukola kyekyo ekyokubayigiriza okusoma Quran ekyokusobola kubanga masomero somero kiri oyinza okulowoozaako liyinza okubanga terisoboka nawe omanyidde ddala nti owo gy'asomera essente ozimanyi leero insha Allah kyenjagala tutunuleko njatunule ku miiza oba value eyedduwa y'omuzadde eri omwana owange gwe omuzadde andaba era mpulira omwana owuwo wamuteese bwe njogera ku mwana ntegeeza oyo yenna gw'olinako obuvunaanyizibwa abamu olina bazzukulu ng'abaana baggwawo dda naye kyonna kye kiri omwana wo wamuteeseteese ne ku ssomero yatuuse kiyina kukomaawo olina okusigala ng'osabira omwana wo le value yedduwa y'omuzadde eri omwana under reverse n'ey'omwana eri omuzadde okubeera nga tusabira abaana baffe kimu ku nsonga enkulu ennyo abazadde gye twerabidde nsaba mukkirize sho y'olunaku olwaleero tugikolenga eri ku nsonga ezo emu mu bbiri eri ku nsonga y'abazadde okubanga leero tuwaayo nga tusaba Allah asaasire abaana baffe abatuteeremu baraka Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byatuwadde bisobola okubanga bisigalawo bituyambe edduwa y'omuzadde eri omwana nga okwata omutwalo gugende ku baana bali bamulekwa naye ng'ate naawe oweereddeyo yaani weweerayo ng'ate oweerayo n'omwana wo oyo atasobola kweweerayo oba oli awo atabirabanga ebi omwana abeerawaawo nga ssente aziina naye ng'ate ekyokuwaayo mwana takirabanga ensonga enkulu kakati abamu balina n'emize omuzadde nga gikusiriiza omutima gikuleetera omutima ogugw'okuyimirira ga nti omwana owange abeera atya nga yatambula nga empale zimuli mu kabina omwana owange omwana namugamba alekerawo oku enviiri ezo tuli mu mulembe olwaleero ng'omwana bwemusanga nga enviiri eza wakati zakuzizza ezamabbaliro n'abeera nga azisazeeko munnanga abo nno be baliko empale bamanyi ozigula nga zirina damaji la hawla wala quwata illa billah
ogwonno tuguyita mulembe naye nze ndowooza buba bwongo obutandise okubeera nga butegeera embeera etali bakadde baffe gye mutegeeramu engeri etali bakadde baffe gye bategeeramu ebintu ebyo byonna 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 abaana baffe tubasabire tulina okusabira abaana baffe wakitiibwa Allah subhanahu wataala abajjemu endowooza eyo abajjemu endowooza egamba nti webite webirina okubeera bakyuke babeerenga obaoliawo n'okutuwulira obuwulizi omwana okumusabira nabiyullahi Ibrahima alaihi ssalaamu Allah subhanahu wataala amutunyumiza bwe yamala okubanga kaaba agizimbye omuzimbo nze naawe n'atali ku tivi gwe tuwankira wankira okubanga Allah tatujjululanga okujjako nga tugenzeeyo yasaba Allah naga rabbana taqabbal minna wa idh yarfau ibrahimu alqawaida min albayti wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta assamiu alalim ibrahimu ne ismaila bwe bamala okubeera nga foundation yewedde kaaba emaze okubanga bagizimba bakomekkerera basaba Allah akkirize omulimu ogwo ebyaddako awo kwali kuwanjaga kwa Ibrahimu aga wansi aga rabbi jaalni muqima ssala wa min dhurriyati wakitiibwa Allah nteeka mu basaala tokoma ku nze wabula Allah nezzadde eryange awo olabye Ibrahimu asabiraani yeesabira asabira n'abazzukulu be asabira n'abaana be gw'oli mugayaavu olw'ensonga weenyooma omwana bamukompulayiningaho ku ssomero alina ebitasaana naye gwe kyokola kimu bwe bamugambako ku ssomero kuno ng'omugjawo ng'omutwala awalala ng'omugjawo nga nti omwana wange bamubonyaabonya bamubonyaabonya ng'omugjawo olw'okuba essente weeziri ng'omutwala awalala omwana kale ekyo oba okikoze sigala ng'owanika emikono gyo ogambe wakitiibwa Allah omwana ono gwe wamumpa wakitiibwa Allah ono omudduwo wakitiibwa Allah mwanguyize okusaala tetubajjaako mikono kugamba nti ah after all nze abazadde abasomesa mbawa ssente zange kati bebamanyi nedda tulina okusigala nga Allah subhanahu wataala tumwegayirira kubanga edduwa nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba thalatha da'wati essola zabika bisatu mustajabaati la maania lahum edduwa ssatu tezirina jiji zaanukulirwawo Allah subhanahu wataala omuddu singa aba awanisa emikono agamba ki n'abaako byagamba Allah muduwezi satu mulimu du'a'u lwalid liwaladi edduwa y'omuzadde eri omwana we abaana baffe tubasabire abaana baffe tubasabire ahayyun hum am amwat balamu oba bafu leero nkugambye njagala sho ebere dedication eri abaana baffe Ibrahim bwaba olwalabu yali mukugu muddwo yali waddembe okusaba Allah n'agamba nti rabbi jaalni muqiimi ssala wa min awulaadi oba yali wadde agamba nti wakitiibwa Allah nteeka mubasaala esswala n'abaana bange wa awulaadi n'abaana bange naye yagamba dhurriya ekigambo dhurriya tekikoma ku baana bokka wabula n'abazzukulu n'abaana b'abazzukulu edduwa naawe kubaana oli muzzukulu wa Ibrahimu kakati biidhinillahi ta'ala njagala kubalaba nga mugamba biidhinillah nti nze omutwalo guugwo nguwaddeyo etaanu gyange egyo gigende ku baana bange waliwo mumwe abaabaziika mulimu mumwe ng'abaana mwaziikako ku baana okwegayirira Allah subhanahu wataala edduwayo la maania lahu terina jiji mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala njagala tuweeyo era kantandike nga kugamba ba Airtel line merchant ID tugiraba onyiga *1855*
mwenda star ana musatu ana mubiri mwenda munana mwenda hash bonanyiga okay obano nyiga send bakutwala buterevu bakutwala buterevu bakugamba teka mwensimbi teka msentezo ngozi teka mneniya ya kwega ila Allah subhanahu wa ta'ala akurongo seze zade. Nao umwana njagarowe yongo gamba watitiwa Allah subhanahu wa ta'ala sasira mama wange. Sasira mama wange ulwalero wembasi muwade chikumi taba nacho. Yatubikanga ebikubiro bye. Olugoye nga lwaba gomesi obudde asitabu ziba yekolanga bulanketi yekolanga esuuka baalya bubi obe bulungi njagala olwaliro luno nga tuli ntuli mukugweza mukumalirayo baana ku masomero tulowooze ku baana baffe naawe omwana ajjukira embeera gye wayitangamu nga mukaddewo yeyeetikka keesi la haula wala quwwata illa billah naye nga obooli awo Allah tamuwa teyamuwa buwangazi bumusobozesa kubeera ng'alya ku bibala by'olimu olwaleero. Wenjagala tusinziire. Okwate ky'okwata ng'ogamba Allah subhanahu wa ta'ala ndi Allah subhanahu wa ta'ala kino nsaba okimwanjulire. Obaoliawo Allah subhanahu wa ta'ala wamuntu alako nga sisobodde kumulaga biki byendi. Essanyu ly'omwana yenna kwe kubeera nga taata ne maama batudde wali oba bazadde okubanga batudde wali ne batandika okubanga balaba nga afuuka successful. Bwe babanga essaawa zino tebaliiwo nga Allah subhanahu wa ta'ala yabayatira okwebakira erisinga obungi naawe ng'okkiririza ddala nti essanda naliwo nga taata wange bazimusaamu waliwo akaseeraawo kwe bagamba nti abaana be abaana bajje bakube ku muzadde waabwe eriisa evvannyuma n'otuukawo nga maaso baagazizza ddaali ng'ali ebase. Naye ng'ekyenjawulo ekiriwo olina by'olaba ebitali bya bulijjo omuntu bye bamuteekako oba weebase toba na pamba mu nnyindo. Bw'oba weebase si pamba ate mu nnyindo aba akolamu ki? Wabula ekyenjawulo kye walaba walaba alina pamba mu nnyindo. Ebyo byonna bibeerenga memories zitalina tuva mu tulando za kibeera ekigendererwa nti osigale ng'ojjukira nga nti mu butuufu yabadde ye. Tebatusibye mulala mudwaliro gwe batuwadde yoyo thalatha da'wati mustajabati njagala lero luno biidhinillah mu bungi bwaffe mu butono bwaffe tujenga tuwayo ku lwabakadde baffe n'abaana abaana tuwayo ku lwabakadde abakadde tuwayo ku lwabaana baffe biidhinillah ta'ala aba MTN macha anti namwe yiyo onyiga star emu mukaga tanu star 3 star 315 lunana nkaga mutano bonanyiga hash bakutwale buterevu bakugamba teka musene abaye muliwa muliwa tuberenga tugusa ensonga eno biidhinillahi ta'ala tugusa tugamba tutya abaana baggwerayo mu masomero abaana ababo wabatutte nayate abaffe tukoze tutya abaffe nga chadite abaffe nga salamu charity boba goyingewa tebasome nga bwowulira kuwo nga bwona kuwala nga bwolumizibwa kuwo biidhinillahi ta'ala bwenjagala era tulumizibwe ne kubano abalala muli ludda wa merchant ID merchant code eya MTN yiyo tujiraba tukole Hajati Aisha Shatra oliwa sina kulengera biidhinillahi ta'ala njagalambalabe nga mujja tuli ku nsonga ya kubeeranga Hajati Adija masha Allah mchala gumbi mkubyensingo kumanyako wazala abaana bo wakasante waliwa inza kulemerera nadala mukolo obulungi oyogera katu kati nti kino njagala mukikole bwe asa kibanga kya Allah saba Allah subhanahu wa ta'ala akutongerera obuwangazi n'okubeeranga osigalanga oliku tova ku haiwe hajali tova ku haiwe omwana mtunulenga mu maaso wange gwandaba omugambe nti owange hawa owange janati echo chokola kikyamu echo chokola ekituufu kiina kubeera bwe kiti
bwe tutaalire baana baffe nga tubagamba mazima ago bajja kutuuka ekiseera nanti swala omwana eswala agizannyiramu bw'asaala subuhi tasaala dhuhuri bw'asaala dhuhuri tasaala asiri bw'asaala asiri magharibi teri agenda kukulemesa okuyingira ejjana nanti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kugamba nti ya Khadija owange Khadija guli omulyango mwoboyita omwana ajjenga akaaba amaziga kyoba olunaku olwogerako nti yauma yafirru lmaru min akhihi lunaku omuddu lwagenda okudduka muganda we wa ummihi wa abihi adduke maama we ntaata we wa sahibatihi wa banihi adduke mukwano gwe ne mutabani we lugenda olunaku luzibu nnyo naye tulina dweteekateekera kati omwana mwatulire omugambe nti owaye rukaya emyaka egyo gy'olimu oli muntu mukulu naye ebintu by'okubeera ng'oyambala enkunamyo n'otambula n'ofuluma ewaka wano n'ogenda nze nsaba Allah tabinvunaana nkugambye mwana nakusomesa bye nakusomesa weetegeerera tokyali mwana muto obimugambe openly omugambe openly bodda ku musaala owanike emikono ewa Allah omugayi wakitiibwa Allah linezadde gowalimpa wakitiibwa Allah nze nazaala mubiri omwoyo gwa Allah gowa gussaamu omwoyo kitonde mubitonde byo wakitiibwa Allah omwana ono omugonze wakitiibwa Allah omwana ono muwe okumpulira wakitiibwa Allah muwe byemugambye bimuvugire mumatu abaaye tewenyooma bw'oba wali ozadde ku mwana gwe kyoyagala eri omwana w'abeere ajja kibeera bw'oba oyagala abeere sheikh nina omukyalo omu gwe mmanyi Allahu akbar walillahi lhamdu omukyalo oyo yategeezebwa omwana we twali tumuyambako mu fiizi nga nti akati omwana yamaliriza senior 4 yamaliriza P7 naye agamba ku masomero agali ideal twagala muntu ala kubirali wali asome jirali bwayise nga seeka nze nzikiriza nti munyambye era omulimu gwe mukoze gw'amaanyi naye saagala mutwale mwana wange eyo nze njagala omwana wange mumutwale ewalala temumutwale eyo wallahi kigambo kyayogera munansoyaga omwana wange mugenda mumutwala mumuyigiriza okusabiriza kyekigambo kyeyakozesa nga nti baseeka bawangalira mu mbeera yakusabiriza nga nti swala oluggwa ng'ayimuka agaba bw'oba toyagalanga kuwaayo ng'obireka abategedde ebibala ebiri mu kuwaayo babimanyi abaddu babeerawo awo nga bamanyi nti bwawaayo yasinga okufunamu wallahi billahi tallahi okusimukum billah teriyo muddu musaddaasi ayinza kwejjusa lwaki asaddaaka teriyo muddu asaddaaka teriyo muddu yali asaddaase n'asobola kubeera nga yejjusa ku lwaki asaddaaka tusaddaaka bye tusaddaaka naye nkakasiza ddala omanyidde ddala nti tosobola kubanga wali owaddeyo ko ssente zo Allah subhanahu wataala n'akudisappointinga kiki kye wali okoze kiki kye wali owaddeyo Hajjati Madina Mayanja kiki kye wali owaddeyo ng'okiwaayo ku lwa Allah ne wejjusa bwe tubanga olwaleero tuli ku nsonga y'abazadde omuzadde eri omwana okoze otya olwaleero njagala mbalabe biidhinillahi taala ab'emitwalo 10 muli luddawa abaana ababo baasasudde kyenkana ki okubeera nga bagenda ku masomero bwebanga owerera bazzukulu olwaleero balinamu obuyisa obukunakuwaza olina kugamba Allah subhanahu wataala kubanga Allah yasukkulumya edduwa y'omuzadde ku dduwa ensigadde zonna Allah subhanahu wataala Hajjati Madina Hajjati Adija Hajjati Maama Kyeyune Dr. Kayongo Soed ombuzeeko nnyo laba Allah wakundeetera mu birowoozo kansubire kw'oli abaaye tuweeyo nga tuwaayo ku lw'abaana baffe n'omwana waayo ng'owaayo ku lwataata kubanga ng'owaayo ku lwataata oba maama kubanga edduwa y'omuzadde eri omwana la maania lahu n'edduwa y'omwana eri omuzadde terina jjigi nabiyullahi musa alaihi ssalaamu mumanyi wakitiibwa Allah subhanahu wataala
Kakayongo sowe di moge deko wano kutuka atuse. Kani singo kwate simu nongambira ne bakayongo bonanti abaye kulwata ata. Kulwaba tata wafata yasugula kulaba. Awata yasugula kutula kutivi kulaba. Fetufu nyo mkisa kwe tuli. Tuweko cha teka yo. Kamba we namba bithi nilai taala. Dokto wado mbuzeko nyo. Dokto wado mbuzeko nyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gulam habibu ya kulembe de. Aisha Nalubega na emulengira. Gulam habibu enkumi satu mbitanu. Aisha Nalubega bitanu. Iga Ahmed enkumi biri. Hasifa naba wanuka enkumi biri. Kayongo Sowedi emitwalo etanu. Nsaba wasitiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ateko mkwano. Mubana ngayagutaddemu Allah. Wakati wonabo. Abana banji. Abazadde baba bererawo ne bamalirizo okusoma ne bafuna emirimu tebadda mu kwagala kumanya wangu mwana gw'omuwala gwe bagaba gye bagaba how often wa bulidi lw'okwata ku simu yo n'okubira kutatawo obadde okimanyi nti mu makeyo gye wafumbirwa yes ejjana yajjulukuka neva mu bigere bya taatawo neva mu mikono gya taatawo nedda mu bigere oba mu kusiima kw'omwamiwo naye wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba akukoowoola okkuwa ejjana newankubadde wafumbirwa Mustafa Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba akuyita okkuwa ejjana agenda kukuyita linnya lyo nalya taatawo banange yo yenkize eriwo basuita ati baffe tubaagala nnyo wafumbirwa gye wafumbirwa n'erinnya n'olyejjako erya taata oluusi weeyita muyingo weeyita lule weeyita amannya ge wei naye Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba akuyita okkuwa ejjana awo nno wali enkizo agenda kuyita linnya lyo nalya taatawo naye abaana tugenda ne tuva mu maka ga bataata baffe abatwagala ennyonga n'ebyafaayo babinywe bagamba nti ha naye gwe Zainabu nga wakaabanga amaziga ng'okaabirira taata hakati gwe nno gwanyumya ng'ogwa maamawo nti ha naye bannange omwana gundi akaabirira taata we ng'ava ewaka omwana bali nalimanya akuze naye taata wewulwa ngamba nti ha Zainabu tewandiyogedde kubanga gwe ne taatawo nga mwali bulala nga namala agenda bwati okaava paka lwabulirayo naye olwaleero omala omwezi gwandibwa omutono n'okwata omwaka nga tokubidde ku taatawo simu abange tukola bubi abaye tukola bubi bwabanga Allah subhanahu wa ta'ala kala ali wansi eyo gye yamussa bw'oteekayo omutwalo abaana bamulekwa basome bw'okwata ekkumi n'ogamba nti kino njiwaddeyo bamulekwa basome wallahi agenda kumwenya agenda kusanyuka mbadde ku kyafaayo kya nabiyullahi Musa alaihi ssalaam nabiyullahi Musa Allah subhanahu wa ta'ala amutugamba nti wakallama Allahu Musa taklima Allah subhanahu wa ta'ala yayogera nnyo ne Musa atunyumiza nti lumu yasaba Allah amugamba nti rabbi arini wakitiibwa Allah ndaga rafiqi fil janna ani agenda okubeera neiba wange mu janna nabi Musa ebyabisabye Allah Allah kyava amulaga omuvubuka yali mutemi wa nnyama hikuze bucha nga nti omuvubuka oyo omulaba nga nti omuvubuka oyo yagenda okuba neiba wo mu janna natandika okubeera nga amuwo he watches him at a distance ajja n'amutunulako omuvubuka ate mannyama olumu agaba Allah nti wakitiibwa Allah njagala ŋŋende ndabe kyankizo ki omuvubuka ono kyakola atuuka ku bbukya agamba omwana we amugamba njagala agamba omuvubuka oli nti njagala kuku onkyazeeko njagala yaani urafikuka nkuwerekerekokko ewakaawo njagala kutambula mukko naawe
Omvubuka nakiriza. Wakiriza ne bagenda. Batu ukewako watu ukewako mvubuka zenuwa mugenyi. Batu ukewaka amalo kumwa aniriza. Chava ingile nyumba. Nasitulayo na mukadde. Nafuna weya musa. Neye kube chiyungu. Najayo esowani. Nasembele waliyo mukadde. Natandiko kubera nga amulisa. Bwamulisa amulisa. Nga in the watch of Musa alayhi. Nga Musa vyo nabi raba. Exercise we maro kugwa. Yasembele wali. Nibanyumiamu. Nibogiramu. Vanyanamu sibula. Natandiko kubanga amuwele kila. Musa abuuza omuvubuka nti oyo gw'obadde naye yaani. Omuvubuka agamba Musa nti ummi oyo mama wange. Ambuza oh mama wo. Aga mashallah. Naye buli interview gye nkulabye nga ositula oteeke ejjiko mu ssowaani bw'otyo obeere ng'osena mu ssupu okumuteeka ku mumwa gwe. Ndabye emimwa gye gyenyeenya. Bigambo ki ebyo wali ofuddeyo ko okumanya bigambo ki ebyo byayogera. Musa ali siriyasa, ali curiyasa, ayagala azuule. Ayagala amanye. Kiki omuvubuka mu mbeera esekereza eyokusaagasaaga kyava agamba Musa nti mama wange oyo okuviira ddala nga nkyali tenda okuviira ddala nga nkyali muto ayina edduwa gy'ansabira. Musa ne yeeyongera okufuna interest mu kuwulira dduwa ki eyo. Oyina edduwa gy'osabira omwana wo mulamu oba yafa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wachitiba Allah tuwanga azewo. Tulume kutumula kumu vinyabi ya kaburi zaba na bafi. Na yate, chinungenda kucho giranga nchitegeza. Yena bafu nyo mukisa. Njaga la guita mukisa. No nafa. Tatawe nabanga. Achariwo oba mama we nze ogongu yita mukisa kubanga teriyo tata teriyo mama ayinza kwagaliza mwana we bubi. Ekyo nokimala kibaawo sigambye nti kisinga obulungi batata bakutuka nnyo bamama bakutuka nnyo okutunulako mu binnya by'abaana baabwe. Naye kino kimala kibaawo njagala kugamba nti eba assurance singa tata osonyiwa omwana oyo singa mama osonyiwa omwana oyo. Nogamba Allah nti wachitiba Allah nkusaba osonyiwe mutabani wange gundi. Wachitiba Allah nkusaba omuteeke mbifo ebisinga okubeebya ebbeeyi nga kiba mu kigambo kyama mu bigambo byama mama nga gw'osabira omwana oyo. Wallahi kyankizo era dduwa yanjawulo. Omwana agamba Musa nti okubira ddala nga ndi muto mama wange oyo ayina edduwa gy'ansabira. Musa nayongera okuwagala amatu nga dduwaki. Agamba nti Allahumma ya Rabbi wange Allah wange jalibni fuula omwana wange ono rafiq Musa fil janna neiba wa Musa janna. Musa nakutuka amaanyi ne gongera okumugwamu nakaaba amaziga neyebuuza ngabuuza Allah nti wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nze n'okubeera kwange nga wandeetedde ekirowoozo okubeera nga ndowooza ku mbeera eno wabadde oyagala kundaga bunene na bukulu bwa dduwa ya muzadde eri omwana. Bannange bazadde bannange tetwenyuma kyonna Hajjati Hadija kyonna ky'owulira mu ggwe ng'okimanyi nti kirungi eri muwalawo jatima yanja Haji Jaafar mawe nkola mama wange Amina Rubega Dr. Soed byonna byoyagala wallahi tewenyuma Allah bimugambe mwe wakitiwa Allah sciences za over weinze arts wakitiwa Allah nkusaba omwana wangu ozimugondeze. Muzukuru wange gundi
mugondeze at sciences azikole bulungi jatadija nkulengera kuoli Allah mugambe newe kuba kufumbirwa muina abana abawala baba salamu baba salamu ne babaleka wo Allah mugambe wakitiba Allah njagala ndabe kumbaga ya muwala wange gundi nganchari mulamu byonabi mugambe Allah inna Allah ala kulli shay'in qadir bwato weyeyogerako Allah nechi chata sobola bweba buyinza abansinga ku myaka nze mbisoma busomi mbyafaayo ani gwali omanyi eyaliyo w'amaanyi nnyo nga ne bwaba akyadde bukyazi mu nsi he disorganized the security of the visited country bali ruddawo olwaleero inna Allaha ala kulli shay'in qadir ekyo tukiteeka mu mitima gyaffe Allah muyinza owange bahajjati abali wano ng'okimanyi ddala nti hijja teyali nnyangu ng'okimanyi ddala nti gwe okuva e Uganda ogende e Makka. It was a story that you never imagined. Ne Allah yalonda gwe hajjati Madina. Allah yalonda gwe n'akutwala ku nnyumba ye. Jafar osobola okubinyumya emukumboozi gyemmanyi etagwa etava mu bwongo bwa muntu. Lwe lugendo lwe Makka. Allah yalonda gwe. Muli bameka mama wamwe, muli bameka mutata wamwe. Allah yalonda gwe hajji. Emu ku byenkizo byalina Kaaba egenda kugaana okuva mu kifo okujjako nga mwemwe na abagenda ne mujirambula nga mmaze Allah okubawejjana. Abange inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala muyinza. Oyina mutabani wo takuliko naye yalo ebanga lya malanga yayonka kubere lyo ngenywanto yo je yajjako kuberanga bagamba nti ayonse wallahi tokutukaona kumwega ilira Allah ajja muteka mu mbera jo yagala sajja nabe mkaze enaku ekuruma omwana okuberanga tama ekiswala ya cheso nyuwata tamanyidde ddala musala nengoli hajjati omwana ebyokusala myane ya mye tabimanyi gamba Allah bwabanga Ibrahimu yasaba na gamba rabbi ja'alni muqimi sala wachitiba Allah nte kamba sali sala wa min dhurriyyati nanti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muzukur min qibal Isma'il abana yaina abili Ishaq ne Isma'il Isma'il nava mabu wa rabu bonna Ishaq nava mabu Israeli ebyafaayo bimanyi tukirize nti byonna bye twagala wakitiibwa Allah ajja bituteera mu baana baffe era ne beyajjulula Allah asobola okubatuusaako obulungi abaddu bo alhamdulillahi rabbil alamin ajji badde sinakulengera Jafar Mugerwa kwoli nkulaba alhamdulillahi rabbil alamin naye ogenza okujja hajji Dr. Kayongo Sowedi yawanise dda ekyetaano yakiweereze dda naye alhamdulillahi rabbil Ismail Kawuma nawe oze mbatudde jewairiya olukumi ndulabye Haji Jafari Mugerwa emitwalo etano emitwalo ena barakallahu fikum Pegasus onalaika abadde agezesa Pegasus technology 1399 saba Allah subhanahu wa ta'ala akirize adija naba nabukalu na olukumu ebitano ndulabye Munira Sulaimani na Makula olukumu ekumi ndulengedde Sowedi Waisa bale mali Dr. Sowedi ayongedde ko olukumu ogumu ekitundu Sowedi Waiswa naye awereza ogumu ekitundu Masha Allah rehema nambi naye mutwala guwereza Muhammad Kakoza akakaga katuse barakallahu fikum Muhammad Kakoza ayongedde ko ogumu ebiri sibitegedde Muhammad Kakoza ayongedde kakaaga negubera gumubiri barakallahu fikum Maryam Sechembe ni olukumi aluwereza barakallahu fikum Nankasi Safina etano aziwereza nsaba Allah kirize abange bobote kam Allah mugambe wakitiba Allah kino nchiwayo kulwa abana bange wakitiba Allah kino nchiwayo kulwa dhurriya ekigambo dhurriya kisamara dhurriya DHURIYA
e dhurriya sorokola dabo e ezadde lyange lyonna. Kikole bw'otyo ogambe nti wasitibwa Allah kino nkiwaayo. Omusajja omu bino bye tukolamu obuwalimu bagenda baleeta omuzzukulu. Sijja bagamba kifo. Bagenda baleeta omuzzukulu. Omuzzukulu yali awangalira South Africa eyo. Bamuleeta naye abaamujjirako nga bakimanyira ddala nti eyali Muhammad yafuuka Fredi. Leka baba n'amanya gawa gakola ssente eyo. Mwana yayingira mu bintu ng'asaagasaaga ne kigenda kiruma kiti. Nga basiraamu tebamumanyidde mu basiraamu. Agenda ajja nga bazze ajjidde mu keesi era nga ne pulaasi kweri. Nga ne pulaasi kweri. Ntegeeza omusaalaba. Jati Madina, wulira ebigambo bino. Ajja bamukomezzaawo ku butaka naye nga mukumukomyawo. Ajja ati omwana bamukomyawo okuva e South Africa bamuleeta kubijja babenga bamuziika. Jajja kubijja, jajja yali akyaliwo. Bamugamba nti gundi yafudde, yafiriddwa mutabani we, mutabani waali nnyo yeetaze, abantu bazze, baseeka abategeezezza. Bagenda okutuuka ng'abaana abaleesa baleeta mayiti nga bazze bagamba munaye gundi ono yali yakyuka era kyobola tuzze ne pasita waffe. Tuzze ne pasita abadde nga akulira n'ogera zichapo ezeeyo yagenda okukulembera byonna. Mugamba nti yagenda okukulembera byonna jajja awo we yakoma. Mbuuza ki ekyaliwo, mayiti ne zifuuka ezi. Nga ki ekizikiriza musajja mukulu agamba nti neegayiriranga Allah ku bijja byange. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ku bijja byange kuleme kubeerako muntu wa musalaba. Kyova olaba bakadde baffe baatukolanga bulungi. Saagala gwe agambe nti kwebiri nti kibi nnyo. Aa. Ba alokete naga nti kino ekibangirizi kyekyabaana, kyekyabasiraamu. Nkola nnungi. Kiri ekiri eri bwe kityeri gye mba muteeka abalala. Naye nga ye edduwaaye n'okuwanjaga kwe n'okukaaba kwe kwalinga mu nsonga emu. Wakitiibwa Allah nsaasira. Ekijja kyange kino kuleme kwebakako ku muntu yenna nga si musiraamu. Awo we yakoma. Kati njagala ombuulire gwe oyagala ki. Nga omwana owuwo yatandika dda okulaga sigino. Ajati Madina, simanyi obasaawa zino oyina bazzukulu be bangi oba okyalinawo ku baana. Ajati Madina mayanji nakaseraawo. Simanyi oba okyalinawo ku baana abaana ababa abato. Naye bw'oba ng'oli mu levo ya bazzukulu, abazzukulu abo bawanjagire obagambire obagambe Allah nti wakitiibwa Allah abaana bange bano, ayi Allah nsaasira. Kubanga ndowooza ate omwana w'omwana omuwala y'asinga okuba omuzzukulu ennyo. Kuba oyo tolinawo oyinza kumuteerawo question mark. Omwana w'omwana omuwala tagira, tosobola kumuteerawo question marks nedda. Lwaki tosabira Allah subhanahu wa ta'ala abazzukulu bo? Ngambye ekigambo kiri dhurriya, ezzadde eryo lyonna. Allah subhanahu wa ta'ala abasisinkanye mu jana. Allah tugamba mu Qur'an nti walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanihim alhaqna bihim dhurriyatihim. Era akhiri nga aya nga bwegenda hajjafar. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti aba abakkiriza Allah n'abasaasira n'abaana baabwe ne babeera batyo, ne babeera nga bakkiriza Allah abasisinkanya ku byakafaananyi Jaafar, ng'abaana bonna abayite bamugerwa basisinka, n'abaana b'abawala bayinza oba nga si be bamugerwa ne musisinkana nga saidi eno watuddeyo abaana si bamanya muwendo, aga nti ne watuddeyo ab'omwana w'omuwala n'abaana b'abawala n'abaana b'abawala, wano waliwo ab'abalenzi bonna ng'oyimiridde bw'oti bonna musaayi gwo. Nga bonna Allah mwenna Allah abasiimye agenda kuba wajjana. Yeyina okubeera endowooza yaffe eyo. Tumwegayirire Allah subhanahu wa ta'ala.
tumegairire Allah subhanahu wa ta'ala akirize abaye edachika ndi wakubasibula kudachika 12 olokuba twakereye njagala ndabe abando abatana bakubanga bajja tuweyo nga tuwayo lwaki tuzitoye ensawo ya fe abana bafe je basomera nabo baberenga bafuna entandikwa ya tamu ngeri wathi owo wa msindi se ngane fees oli ku zero balance njati Madina simanyo oba wado inachongamba ati simanyo oba WhatsApp wali bado chintera yeyo nimmanya oyinzo okweya mira noga anti nze mpadde yakakadde kubanga ebintu byo Allah yakusukula simanyi aka message nali kasubiddwa nyinzo okusubwa aka message ajati ajati njagala ombulire bobo inachogamba bidhillahi ta'ala oyinzo kungambira nze sete mpadde sina ako ne olwanni yeyo ngenda kola wenti njagala nchiulire bidhillah ngochogera bidhillahi ta'ala ajati naam salamu alaikum ajati obaddo nkubiro aka message kali kati ya wangi aka message kali kati ya oli live insha Allah ta'ala ajati asubiza encha ajja kuberanga atekako ensimbize bidhillahi encha mande bidhillahi ta'ala abachala abagaggabo abasajja abachala abagaggabo tabatana banyo na sende kusimu zibera kwa account zibera wa bidhillahi ta'ala kuniyeyo ajati agambye ajja kuberanga atekako ensimbize tuyimiride bwetu ti Dr. Sowedi ya chakule mbede ne mitwalo etanu adiridwa mukama wange tata wange Haji Jaafar Mugerwa kulwaba nabe kulweza derie awade mitwalo je ena mitwalo ena then twina Sheikh Dirisa Secho nyi mitwalo ebiri kulweza derie wachitiba Allah tukusabukirize salama na Kidodo ne unaze Musa Hassan ebita 15 nzirabye Hadija nabu Karu nawe nkulabye olukumu ebitanu Aisha Shatra Nagawa Allahu akbar walillahi alhamd abutrika bamuweredde yo mulala no simumanyi Allah subhanahu wa ta'ala Musa ba akirize Aisha Shatra Nagawa na yawaddeyo Allahu akbar walillahi alhamd ajafan okiriza Aisha Shatra Nagawa kusinge la hawa Allahu akbar seka akiram omwana tu Aisha Shatra Nagawa awadde yensimbize la ilaha illa Allah muhammad simanje binagwera kubanga bendera kuluno Aisha Shatra agenda jitwala Aisha Shatra Dr. Soed Aisha Shatra gwe nkola naye yampereza amanyaga mwe na yerevo jalimu akusinze oli mitwalo etanu ali mitwalo musanvu Allahu akbar walillahi alhamd ajafar oli mitwalo jo ena njagala tulabe bidhillahi ta'ala waliwa inachagamba Allahu akbar walillahi rehema nambi omtwalo ngulabye Muhammad Kakoza akaga katuse nzizo yomabega nzizo yomabega Khamis Adinan Aloro emitwalo esatu barakallahu fikum kibaza tuimide wetu ti Aisha Shatra Nagawa ya kulembede adiridwa Dr. Kayongo Soed ne mitwalo etanu adiridwa Haji Jaafar Mugerwa ali mitwalo ena then Khamis Adnan Aloro ali mitwalo esatu era ali mchakuna nabiteme Habiba Luchamuzi omtwalo ngulabye Teopista Nalumansi olukumi ndulabye masha Allah barakallahu fekum ne Ali Dumba nawe nkulaba 15 Farida Kiso nawe nkulabye abaye tuli ku nsonga ki edduwa y'omuzadde eri omwana tokutukangawo mu mbeera yonna tolekerangawo okusabira omwana wo omulabako tomulabako edduwa y'omuzadde te disappointinga kubanga gwira ba Allah subhanahu wa ta'ala wa yatugamu suratul isra wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana law Allah subhanahu wa ta'ala olamu lutugamba hakama wa amara Allah yasalao na gamba togezanga no sinze kirala chonna ekitaliye manchi yazako bakadde haga wabil walidaini ihsana Allah embajizo omusilamu ziri tano
Esoka ye shahada yali badazaako ebirala byonna nga bw'obimanyi naye yazzaako kuyisa bulungi bakadde. Yazzaako kuyisa n'agamba hadithi nti ridha Allah fi ridha alwalidaini. Okusiima kwa Allah kuli mu kusiima kwa bazadde. Essanyu lya Allah liri mu kusanyuka kwa bazadde. Wasakhti Allah ate obusungu bwa wakitiibwa Allah fi sakhti alwalidain. Allahu akbar walillahi alhamd. Dokita agambi omukyala Aisha oyo esente azijjawa naga nti nyongeddeko emitwalo esatu ali mitwalo munana. Era okumanya Aisha akiriza bwabaddaali ampeereza ataddeko obumuli aji dokita. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akulabirire. Allah subhanahu wa ta'ala alabidide bakadde bo. Allah subhanahu wa ta'ala ayagala abaana bo. Allah ayagala abazzukulu bo. Allah akulabirire n'abaana baba wo kubanga bakulabirira. Kubali musajja nze bimu ku byensinga okwegombako neegombanyo fortuna yeeyo tambula olimbira eribooti. Allahu akbar walillahi alhamd. Abaye edduwa y'omuzadde eri omwana kyonna ky'osabira omwana wo. Obudde butukutte naye kanjogereyo katono. Abamu tumanyi n'okunyiiga. N'onyiiga n'oyogera by'oyogera nga tobitegeeza naye olw'okuba akunyiizizza n'ogenda ovaamu ekigambo ekinene ebigambo ebyo bituuka ku baana baffe. Omukyala omu omwana we yamunyiiza, bw'amunyiiza n'ayagala amufuna amukuba obuswanyu omwana n'amwesimattukako nga bw'omanya embeera. Abaye dduka maama waba anyiiza oba omumanyi maama n'amala anyiiga bw'ati wakkwatako bwa oyo wange yanyumiza n'angamba nti ha fe maama owaffe maama waffe Zubeda Naiga Allah amusaasire gyali eye Mbarara mukyala wa mukulu Isaka Yaya nga nti bw'anyiiga n'amala kukwata bw'ati nga kuba okujjula okufiirako nga nti era mu mbeera yonna ofuna gaapu w'osimattukira bw'oti n'odduka ky'oba olina okukola. Nga nti omwana yadduka ku maama we, maama kyavanyiga n'agamba odduse odduse bajja kuzaano nga bakusitudde, bajja kuzaano nga bakusitudde. Waayita akabanga katono nnyo, wallahi omwana ne bamuzza nga bamusitudde, kaboda boda kaamukuba ne kamumaliriza, kaboda boda kaamukuba ne kamumaliriza. Why am I saying this? Twewale nnyo nga ffe abazadde okugetinga pissed n'oyogera ekigambo ky'otategeeza olw'okuba osunguwadde. Oyinza okukyogerera mu kaseera Allah w'ayanukulira edduwaayo, n'okyogera Allah n'akituusa ku mwana wo. Twewale, nalibadde mpanvuwa ne mbanyumiza ekyafaayo kya Juraijul Abidi, omusajja omuvubuka yali omusinza Allah n'ajja akonkona maama, maama n'ajja amukonkona ng'ali mu swala. Wano wanawo wakulu, owange gwe omwana gwandaba, maama wo singa akuyita ng'oli mu swala naye ng'eswala eyo ya sunna, njagala kubalaga levo gye tulimu eri abaana baffe. Ng'oli mu swala naye ng'eswala eyo ya kyeyagalire ya sunna, eswala giveemu oyanukule maama kyakuyita. Eswala giveemu oyanukule omulanga gwa taata, oyanukule omulanga gwa maama. Wallahi eyo ye levo kwe tuli, eyo ye levo. Buli yenna omuzadde gy'olimu eri omwana, eswala ewulinde webanga ebadde ya sunna, obadde mu dduhaayo, maama n'ajja n'akuyita Mustafa Mustafa Mustafa, va mu swala, osooka atendinge ku mulanga gwa maama. Juraijul Abidi yali asala eswala nga yateeka, maama n'ajja n'akonkona n'atamwanukula, n'omulundi ogw'okubiri n'ogwokusatu maama n'anyiiga n'agamba nti mwana gwe ompitiriddeko naye njagala otunuleko mu kyenyi kya malaaya. Edduwa mbi nnyo eyo. Waita akabanga kukyalo nekulabirako malaaya asinga n'abavubuka baga nenze munda bano situnulako omusajja n'annemwa. Agamba wapi tuyina leo omusajja omuleme tugamba kaguje, musajja yanywera yannyikira mu ddiini tamala gayitika ng'ali ludda wa, n'omulagirira gyali budde bugenda n'atuukawo, bw'atuukawo
nasanga Juraiju, Juraiju Allah namunyweza, bwamunyweza mwana muwala yaita mbuyisi. Nasinka na omuweleza wa Juraiju. Omuweleza wa Juraiju bwe yalaba yamega naaluma kokakano mwana muwala gendo kwerabanga afunya olubuto. Naga ha kemfunya olubuto nokambe ku kyalo nadda nga na result si. Bwakomawo bamulaba abamulabanga tiyaina olubuto agati arengo chichi nti mwali mwe panka panka ntoli Juraiju mbu wa amanyi nyayi ne dini ate si tata wo mwana ono. Nimekora Juraiju ne bamkuba mizibu maga wafunisa baghi wafunisa malayo olubuto. Juraiju nabaga khalini usalli rak'ata yabayi mumpe mwedda chika nsalera kabiri. Bamalo kusala gamba Allah wachitiba Allah nkusaba oleta obwerufu wachitiba Allah nkusaba oleta mazima mulujjudde lwa abantu. Inna Allah la yudhi'u amal al muhsinin. Allah tadi sam point nga balongosa byasabe duweyo Allah nayongeza omwana era bebana aliyo mukubana awasatu Allah byayogeza nga batok na gamba bambuza man abak owai tata yani nga khadimu Juraiju tata wange yemuweleza wa Juraiju twegendereze nnyo edua za tusabira abana bafe abaye akadekeko nkayisiza namu ne Ruqayya chambadde obaka mulabye Rashida Nagirinya nawo obaka mulabye Hamid Walusimbi mtwale 210 ngirabye Hanifa Matovu omtwale gutuse Hadija Wanyenya nawe etanu zirabye akulembedde ye mkadde wafe Dr. Soed Kayongo ne mitwalo 8 addiridwa Hajati Aisha Shatra Nagawa mitwalo je musambu ali mchoksa tu Ihaji Jaafar Mugirwa barakallahu fikum wa kathalallahu min amthalikum wajtiba Allah subhanahu wa ta'ala tulibazadde ay Allah teka omukusambana bafe ay Allah tuwaweleza ku masomero ay Allah balabirire ay Allah balondere mikwano ay Allah tuli mulembe gwabana kubanga ba bakola babera mukwano gwebikukujju washitiba Allah sasira abana bafe baleme kusemberere ebyo walona watu chalingire wa osomesa omusomesa naberawo nga ine mbere eyo ntandiko kubanga achujja nyo mwana na malaka emirembe ay Allah abaina abana abakuze nga ay Allah betaga abasajja ay Allah subhanahu wa ta'ala baletira abasajja abana batebinkeza abana abayamba ko kubanga bakole dini yawe wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala tuina bakadde bafe wajjulla tuina abana bafe wajjulla Jaafar Gogwe nsingo kumanya gwe kagwe manyi ntwe ina mtabani wa Allah ya kujjulla ko wachitiba Allah nsaba musonywe kulwa bino byo waddeyo nabalala bachaliwo Allah batekimo mukisa ay Allah mama bafe ay Allah bajajja bafe biwajjulla basonywe basasire ay Allah tukusaba okiriza bitu waddeyo la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amanya mustafa muyingo nkoze ne munywanyi wange mkwano gwange mgana wange akram lule ne hajati shatra nagawa yabadde mudata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.